teriyo muntu yali afudde ne bamusabira esaala ne mukyusa. Tebasobola kusabira Jeremiah Katonda n'akusonyiwa. Ekyo tekisoboka. Omuntu bw'afa Sami, gavumenti ya Uganda temuvunaana ne wabadde n'emisango. Ate oba ovunaana ki? Okitegedde? Kati ne wano mu nsi Mukama Katonda amateeka ge yatuwa ku nsi kuno. Bwe gali mu olimu gakwata n'ogatambulirako ensi yo oba ogivuddemu ate n'eri oba osikana ensi endala. Kati eri waliyo amateeka agaayo. Kati Kristo mu kaseera kano mwana gwa ndiga. Kati mwana gwa ndiga gukyaliko obuki obusaasizi. Naye wakaseera gano ofukira nga mwana gwa mpologoma. Nga ye bagamba nti nanduwera ava mu ggulu yeerabirayo obulo bwe obw'enkoko ze. Ndi kyeyava ajja ne Walumbe mwannyina. Kati mwannyina Walumbe bwe yajja ku nsi n'aba nga atandika okulya abaana baani? Bannambi. Naye nga buli lwe bagamba nti kiki, nga bagamba kintu. Kintu kiki? Kiikyo. Kati linnya Kintu we likola ki? We liva. Kati ate Kintu y'omu y'omu ye Walumbe. Yes, kubanga bwe baabuuzanga ekiri obukoko mu Kintu. Kintu. Teza Kintu. Ye Walumbe yali ali obukoko. Ye Walumbe. Yayinanga obujja ku baana ba mwannyina. Kubanga ne mwannyina yali yali amweyagaliza ye nga ye. Kintu. Ekintu. Kati ebintu byebimu just oli batu oli sitaani yatuula n'akwata sikulipiti yonna n'agitetenkanya. Ekibira kiri ekisinga kijjudde mu nzo naye waliyo omusambo ogukulire guliyo ogutambulira mu ttimba nnene yakula nnene eyo gye nagenda n'ensinkagana omusambo ogwo ttimba ttimba baira baine bagugabula magi naye muba temukyatya ekisooka mu byonna sitaani ajja kujja mu fiya. Omuntu buli lwagamba nti genda osalire ku nkoko yange n'ogenda n'ogisala n'amaana agamba nti kati nsalira ku mbuzi eyo n'ogisala nsalira ku nte aba kuteekateeka kusala muntu eriyo abantu eyo nga ye ekyo ekirabo Mukama abadde akyakimulekedde ng'okusinziira ku ngeri gye badde atambulamu ne Katonda ng'asobola okwolesebwa era be bantu abasinza okucyekinga ennyo mu basumba. Kubanga ye eriiso lye wali we likoma abala we likoma ye eriyo eriyitawo kuba ye alina eriiso ery'omunda kati bwe batyo bye babalaba n'agamba naye guntu amulabye akolagana ne sitaani guntu amulabye ali mu luminati gundi yasaddaase gundi baba tebageesinga aba yalabye kaakati ate era nga sinaba kuvaawo awo waliwo era ne sitaani baalaga obulimba. Kuba luli waŋŋamba nti olumu oyinza okudduka mu kisenge n'ozannyira mu ddiiro ng'olowooza oli wa Katonda kumbe by'olaba byakisa. Kubanga nze njagala okukibategeeza nti eddiini zonna tunazikwata kankoneko Katonda. Eddiini zonna ezisinga obungi ziri pulogulaamu ti. Ova ku kino ozzaako kino, oba kino ozzaako kino. Era eddiini zonna ezisinga obungi Katonda tazikuliyeetingangawo. Enteekateeka zaava wa mulabe oyo yajja okubba okutta n'okuzikiriza era n'obuwangwa bwennyini teri mwana wa muntu yakera n'ateekateeka bika teri yali ayina magezi ago gasobola teri muyimbi asobola kera n'ateekateeka luyimba nga terumuweereddwa eitha mwoyo gwa kisikiza oba gwa kitangaala ku bibyo olina okugabanako kimu ku lusozi olwo kuliko maapu ya Uganda maapu naye eri mu jjinja kweri era olusozi luli kuliko n'emipiira gy'emmotoka nga bwona avuga emmotoka mu kisolo ndekamu maaka naye ku lusozi kweri neebuuza maaka yajja etya ku lusozi mmotoka yaliwo biseera ki kyembadenda okubuuza nange nakyewuunya era n'essaawa ya kaakati nakyewuuzanga nnyo kati nkitegeera luvannyuma nnyo nti omukulu agamba ebyobugagga byonna byonna bibye byange nanga yagamba nti ebintu bino mbiraba nze nasooka okukola emmotoka era yange ntema omuggo ogwo mala ogutema baŋŋamba nti kati beerawo ogukalirire naye baŋŋamba bwemba ntema omuggo ogwo ziteekeddwa guwummuza ku ttaka nebekuba kweba gulina kusulwa nga guyimiridde era nga ngutema
nga nkolokota bulungi nnyo nga ngulongoosa nga nguteekawo nga bukya ku makya kati nga nnina okuvaayo agutema n'ovaayo nago nagutema nenvaayo nago naye nali simanyi kikyeneese nalaba muggo kyobola ebintu bisinga tubigenda empola nalaba muggo naye nga guli omuggo gunywa amata gutya guli omuggo okwata ekikopo ky'amata n'oteekamu amata n'ogusimbamu naye bugenda okukya ku makya nga gakendedde bangamba nkikola ennaku 18 gyegyo yemyenda era giri emeka ebiri olusozi baluyita lwa Nakayima olwo ntandise okutambulira mu lugwa Bacwezi kati luli mbadde nsamira nasooka nensamira lubaale ow'ekika wali mu kutandika nga nsamira n'omuntu mu lubaale w'ekika kati ntandise omuvaamu lubaale w'ekika awedde mukoze yonna buli kimu kyonna kye baŋŋambye kyonna nkikoze kati olubaale w'ekika akoze ki awedde naye mu pulosesi eyo nabeerangaawo ng'omusana bwe gwaka olwaleero ng'enkuba teriiyo ne mpulira ng'ettonde ery'amaanyi liva mu ggulu eringwa mu mutwe nga ndiwulira mu buliwo wasikuwolesebwa nga waliwo amazzi nebuze oba kanyonyi ke kayiseewo naye nga si ke kayiseewo saakifaako ne ŋŋenda mu maaso n'okukola emikolo gyange kati bwe ŋŋenda mu maaso n'okukola emikolo gyange ne ŋŋenda ewa Nakayima ne nkola emubende eyo ne nkola emikolo gyonna eyo nanaabirayo ekidomola ky'amata semyosese naye lwaki njogera ebintu bino ebintu bino waliyo abantu nga ne kakati bakyabikola naye nga balokole ate bangi nga mulokole mulungi wano mu kyaki naye ngaekiro musezi muki mulungi obanga mulogo mulungi okole mulungi nnyo mu kyaki atula mu maaso naye nga ewaka alina ebibbo weebale nnyo kaakati ate ebyo ebibbo ebiri wansi w'ekitanda biba tebikyakola just kibaite okukuuma lubugo nga lubaale mubbe kubanga bali bwe baba baana nga kituufu mulina baana balongo ate ne badda wansi w'ekitanda kya taata ne maama ng'ate waggulu maama ne taata bakolerako emikolo emirala abo baba tebakyali baana baba baafuuka baakaseegu naye olumba olwo lulina ennaku tebalwabizaawo ssebo era ekirinza olumba olwo okubanga lulukeerewamu omuzimu gulina okujja gwogere gwo bye gwagala era abasinga bagenda naddala okulima ebijja n'okwabya ennyimba nga bamaze kwogera na mizimu kitegeeza bagondera bigambo byabaki by'omugenzi tinze njagala kino omufeezi ebbanga lyonna alina okwogera era bwaba tayogedde ebiseera ebisinga bagenda ne beebuuza naye lwaki takola ki ne bagamba waliko waliwo omuntu eyamusiba ne weewuunye ate yatwala omuzimu omwoyo guli ate era ye yagusiba akuwa eddagala okuloga ate era yakuvumula